kugamba enyumba oli muzeyi ndoza nze muli nze simanyi oba family oba akola badya muzeyi oli okubeerawo wala okuva ku Kijja okutuuka ku main wala naye ng'omuvudu musitula tuli bantu basatu driver yaaganye okwata omulala alina okwata enu mabega omulala akwate mumaaso omulala ate tooki yaki muzeyi bwatulaba tugenda netumujayo netumutuusa mu lusuku netuwumuzaamu twamala omuwumuzaamu netumwongera kati ate wano okudda ku main wot nga waliwo ate akagundi we kati nga tulina okakanawo netusooka ntuwumuzaamu twagenda okulanga emmotoka ejja bannange ngekuma ettaala emmotoka ngekuba ettaala erikukoona ejjako ffe gye twakola omufu netusooka netumuzaayo netudda kava netulya kava kyokka tulya kava n'omufu ali awo kati muli mutima nagamba singa ayimirirawo emmotoka nagaana bano mmotoka efiira jjukira mmotoka bw'efiira mu kkubo abantu babawo abayamba owaayo buzibu ki kati nagamba banaye nageza nayimirira wano naye ate ng'omufu ali awo kumpi ekkubo liri awo bannange kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere onajo sinzira okuba ate ng'otulaba nye balire ddala kumize subscribing sharing commenting saako no kumize omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti naye muli mbere okola na sigo atira kuza kuvumulira nsonga saako no kuwa emboozi esali za bulijjo nze Kakalaamu the answer athali ku kamera era nga tuli side zano ku UPRS Uganda Performing Rights Society ekkoto wetusinzidde okuba ti atuwayawayamuka emboozi yonaku olwaleero tuline Kalipiro omu kwabo bagezaako okuba ti nga balaga obuvumo bwabwe n'emirimu gyabwe gy'okuba ti nga bazimba ebijja bakola tawozi talazo n'okukola construction yenna azilongazi nga omwetaaga osobola okuba ti ng'omukulu n'omutuukirira ku namba gyatira okuba ti nga tusomera wano anosokuwa tengo mfuna mpulampula ebimu kwebe ibuzo tubadde nayo bibadde bingi nyo Kalipiro kuba twasemba okubeera naye wali naye maze ne munonya ne sokuwa tenga mfuna oboli awo sokuwa tenga tutangaza mungiri mo bendala kujukiza bujukiza bana fa babivo gali kana nacho the product bana kwema ko kuzigula mu bidi sukari pressure au sazi ne bibuzo bina byonna biweta ko kuba tengo obuza kubikwatagana ne Dr. Senjo babivo gani kingagala bakuyambe usolo kuba tengo whatsapping na beri wansi wa screen yao either yange obe ya Dr. Senjo be ya bibo organic nasolo kuba tenga awandike kibuzo cho in case ngatuzemo kuwatagana mu week nasolo kuba tenga afuni ngeji achi kudamu either mu kumpeo oba ku sim wasolo kuba tenga kudirao bintu leso kuwata bitabu ya dalabu unji nyo sheka amelika koma lomba duwa sangiba nasa na kabulengwa kujukiza bujukiza ntu mwine bizuwe vikuta wanye vikubo biyo mtuwe wayagala kuba tenga wayagala kwevu zako bintu ya chama bintu ya kudamu mungeri ya mwine dala mwita gani start answer usoro kuwa tengo kubira Sheikh America komo naso kuwa tenga kuyamba na bintu leso kuwa tabitambia dala bulundi nyo club 700x wabusika kujukiza bujukiza nti ntuchi atambula labo ranga bali sadize busika utuli mchisibo ya bibulu bigeza yako kuwa tenga bili limited mpula mpula na yatu mwana tu kudigi da kuke na masi ya babata siba sike giza nti usoro kuwa tengo itako sadize busika unoso kuwa tengo chakala udigi da comfort zone DJ bakabi space security na yabisulo bageza yako kuwa tenga bizimba around there ebintu byongera okukwata nga bitambulira ddala bulungi nyo simanyi ba DJ class DJ Kezo ni waddayo oba okyali musimanyi naye nga naye yongera okukwata nga nkubuuzaako mu ngeri emu oba endala kujjukizaako abantu be South Africa ennaku z'omwezi 12/7 omwezi ogw'omulaana Idi Jasmine yajjawo mu kifo bakiyita Randburg Copernix bagenda okukwata nga badigidde bagenda okukwata nga bakubirwa ekivvulu randi 3 randi 5 randi 15 bya ipitebo n'olw'ensonga eyo sokukwata nga ogenda n'odigida mpolampola DJ classroom ne SN Powers Cash Madam bebatesetese bisigadde byongera okubate nga bitambulira ddala bulungi nnyo mpulampula Kalipiro nkwanirizaako nnyo ako kanansanyisa okuddamubalam omuntu yakulemanga oli munakuwavu awo omuntu namujjayo naye just gamba nti tinyinamu ebinkyankalanyiza ate nekyasiri musanyufu nnyo owai tukyusizaamuuko akasana kaale katuyingiridde wali mu angu wali wetubadde tusalawo okujja neno mukasiikirize mpolampola twongere okubate nga tutanye mpola ensonga mu ngeri emu oba endala sebo mukama wange mbadde nkyagamba wali twali tugenda okuva walindi ngaga nti ennaku zino nga ate toli musanyufu omuntu yamaliriza wamala n'omujja okuba twakuleka ogenda saidi ze ziro munda eyo nga muzeeyi yakufuukidde abantu bali bagaba baagala okulaba ku muzeeyi oyo nga tetunaba bituukako ebyo sama mujala wange wali mukama Katonda amutere mu salaamu amutereko mukono kwegamba buli kimu kyona kyayitamu mukama Katonda amuyambe byonna biyitemu bulungi kubanga wali ali mu buzibu naye nga byonna nsaba mukama Katonda abitereze era
saba wali wabanda ba sabira buli kimu kyonna kiterere agume ah mukama katonda ya salawo nayenga buli kimu kijja kuba bulungi ekyo mwakisirikidde kimutawanya ah ayinamu obuzibu obutonotono nayenga sibyange naye nange kenyini babinkwata kuba si musanyufu nange sakubeera musanyufu ayinamu bintu bitonotono kale nayenga bijja kugwa katonda wali ebyo byabadde bikutawanya ekyo naye kyenyini kisobola okunyanula kubanga omanyika ti oba nti mulina sanyu mu maka tewabaawo mirembe so kati ye nga ye si nti no oba twafuna mutakanyi waki naye nga alina bintu byali mukuyitamu ye nga ye naye jasimusabira saala olutabaalo lw'okubba omulambo oba lw'omufu ezira lwamuggyayo twagenda okuddayo nga muzeeyi ng'atemye nga taliiyo muzeeyi yavaayo twagenda okuddayo nga taliiyo kati ni batugamba waliwo omulenzi gwe twasangawo okwawo twamusangawo ogenda sawa meka nakuleko kyali anti kati nagenda okuva wano zaali sawa nga ssatu ekiro kiro wenava wano sawa ssatu neŋŋenda ebusiika natuuka ndowooza sawa zaali nga nnya siwala nnya kati awo ne mbeera muka mu kibalabala awe nti naye nga mbala obudde bwange bwakiro Tobanga ali ku kilabu yaffe ya kilabu 79 extra. Ana lyawo mayenga de bitundu byensi bimanyi bulungi ze mbala gye nagwako era gye nayingiramu. Naye ti muntu ala ntino ndi musezi. Gwali mulimu mwizo gawo musajja lwaki tumbi kiro anono omulambo gwabeene. Saali musezi abantu bulijjo bangambe biteere musajja gw'oli musezi oba siri musezi ala ate omusezi akeera ku makya neeranga. Neeranga tiyafuuse musezi. Siri musezi. Kati we natuuka awo nasanga abaana nga bali nga balina we bali ne mbakubira essimu. Waliko ndoza wali wabulayo mayiro nga munaana oba mwenda okutuuka awo ebali nze neŋŋamba kati omuzeeyi wanaatusanga nosooka okunywamu mulyokamwerangira ebigambo bya buli kika baanaye muzeeyi yeyinyininyini nali ŋŋenda kujyayo mufu yeyinyini gwe mbanzizaayo wansi waleri naawe nkugambye nze kwolwo nagera nga nyina obusungu bungi nga nyina ebintu ebinzigyeko omuntu akuwadde ssente ate oddamu mubonyabonya ekintu kyali kyamisana ate banziza mu kutandika okutambula kiro kati kwegamba nawulya ddala ntinu nga wali ayagala muzeeyi omulamu ogujjaeriera muzeeyi nagenda otuuka ye wali omuvuuka gwe twasanga ye muvuuka yali akimanyi oba muvuuka oyo abeerawo ayambako muzeeyi awo kati muzeeyi yali avudde engeri gye nagugamba nti nalina makeenu kyebando yali yavaayo ume muzeeyi yagenda okujjawo yali amanyi ntinu mpaka tugenda kujja kukola ki Kijja kati bwe twalemagana awo ye n'amanya nti tugenze nayekwe kusiibula kati ye yali amanyi nti obivuddeko ne tugamba waayi tetulina kyakola kati omuvubuka oyo yali amanyi misoni yaffe gye tuliko muvubuka yali awo ekirevulevu kati bwe twatuuka bwe natuuka wano ebusiika bwe nava ebusiika nga nvudde mu kikiraabu azaali sawa ndowooza kati taano neŋŋenda nensanga bano kati ye mukadde ye ng'awoza kimu ndi nze njakola kinjagala kuddayo nga bukyali ewaka naye obudde nga bugenze tunasobola obubikolako kati kofe ne tugamba omukadde nti aa gwe guma gwe ekyaffe kyatuleese kujjayo mufu n'omukadde mwaba ne muddayo naye anti baasooka okugenda ne bana abaana bwe twasigalira wano bo ne bagenda basooka beebuzaabuza mu bitundu awo ne beebuzaabuza awo obudde bugira bugenda ate we twali wennyini amaka ago we gali nakugamba nti oluggya lunene tewaliwo baneiba n'obupaakinga omuntu tasobola kulaba nti neiba nti nno asooka wa emmotoka eno ekolawo kijasi zajja nga ziyitawo buyisi nga bwomanye nti n'omuntu kati fe kye twakola twamenya obugundi obuti ne tubusuula nti mmotoka efiiridde mu kkubo ne tubusuula kati buli mmotoka yayitangawo yo yali emanye nti mmotoka efunye eki naye kumbe fe tubala eri tugenda kusima kati mugenda okusima ate ffe tetwasimisa nsuuluulu twali tulina ekyuma kyaffe nga bino byebakozesa obanga kuuko aa bino oba abamu mundaba babikozesa nnyo okusimayo gundeki amatooke obwana bw'amatooke oba babiyita ensigo z'amatooke kuyikululayo amatooke kati ffe twagenda n'ekyo twakoonanga bukoonyi bwetu ti nga kigwayo kyamala okugwayo wano pembeeni omwana nemugamba yingirayo omwana ate ng'atya njukira nalinyinamu driver nga mupya driver tabirabangako kati driver ono yabatwala kati driver nemugamba tugenda genda yo naye olowooza okujjayo oyo omuntu oyo wansi eyo sisobola mujjayo bwomu
yukira moto kabali mu bantu bana kwaliko driver ne batabani bange babiri katoro na bosi balabanga ko baliwa boli nakati bwagenda ku mission ye ngovu anja ino olio mulenzi nyino olio mulenzi wango olio muto Eh, naye kuliko nomulalo mupya gwenyi nawo kati sawa zino. Era omulabye ko wali abade yambade ovulu. Onabade yambade Kalipiro terazo. Bwe bali awo bakozi bangi kati benafunye be nayongeddeko. Naye kati abo baina departments bakoleramu. Naye abasajja basoko bateko balungerunge baleme kugendera awo webatyo. Abo bo we bali anti kati abo tebagenda mweje mirimu. Naye bwabanga awulira nti ayagala kalubo omutima asobola ogenda. Jukiramu ndi sente zezikutuma. Bwe nkugamba nti ngenda kuwa sente bwezi tulina omulimu gwe tugenda okolako bwe guti osobola aganti sijja bisobola oba nsobola. Kati awo bwe twaweza awo obudde ne ngamba driver manye kiriwo nva mu motoka jano tugende abaana bamaze okola ki? Kusima. Kati olio mulenzi na mugama soko ingire na agama sijia kuingira hii. Juki natuko la chinote tuina tochi. Woku bila tochi muzea inzo kubanga jali. Na afuruma na alava tochi. Kati bo ingire di munda. Bo ingire di munda. Okoze sa simu. Juki leri muntane li munda. Muzea ili avata sovula kulava. Juki muzea ingere jali ya ina molu gezi gezi runji nga kebira kumoto kebisera vitu asuli damu. Ila muzea wala lavika yali afuruma nga yete geza. Kati fedwali tetuma yendi ni muzea jali yo vata liyo. Kume mwenezi jali yo. Netuga ya nutujibomula netu ingire munda. Yete yako na nganyo puu. Yako na nganyo na imposi wanibuloka yagu ila kesi. Ngecha aliyo. Ngecha aliyo. Njuki la wande waka muzika. Si banga dene. Wama muzika na mkobi. Bali waka muzika. Ngecha aliyo. Abantu. Tibaga mantena abasezi bali abantu. Abasezi bali nzo kuwa bali yaba na abalamu. Nenga si bafu. Abafu babeira yu nze. Bafu wanda benzi kula wanda mbasanga yu. Echivundu. Echivundu. Anti katitri tunaku vikula kesi. Tuino muja yu. Tumuze wagulu. Tumuteke moto kwa tumuchusi ze kesi. Tuwa mchuziza kesi nga tutuwe serije tumutuwala. Katewe tuwa mchuziza uchivuweja na... vila yu. Na inga tichari nyo chamanyo chama, kina wali wa mkubye kemiko nyingi. Na inga chivundusi chamanyo netumu jamu netumuzamu kesi endala. Netumuzamu kesi endala kwe kumuzika. Kati wanu mkuhi ingira yu wanu. Omuwa anu mtabanu wangi Dennis. Wanu kwenga ma Dennis wanu guonsanga na yu yu yu. Tanyo mkubolwa ine mga binituwa bisovoli. Hiye taina tabu. Taina tabu. Yabimanyira. Taina chata mwanyi katifene. Tu ingireba vili munda. Katifutuwa ingireba vili munda. Ni tuku wata kesi. Ni tugeza hako jisi. Tulajiza wagula. Ate itaho. Negano kuitaho. Baino kudamba kuhoni. Kukona ate vigende. Buloka vigenda guira kesi. Ate uliwe vigwa wevi tuwa viongera kulekana. Katifeje tuwa kola fabali munda. Ni tuku wate chachuma. Netutaniko kona kona mpola nga tujako buloka nga tuza wali tukonyo. Muli wansi? Tuli wansi babidi. Kati enu wagulunga wali ono upia ne driver. Ate ye driver atia. Urozili mumeka sawa? Sawa kati otu wali tulimusawa muenda. Muenda guachirio. Efe ate kati tumaze kubwa jiri bizi. Omtima nga guli yeri tegubi manyevyo. Tupate tuchavira wakevyo. Mama. Tugere masi? Kati. Netukona kona. Netuja buloka chimu. Tuwageno kulanga kesi evayo. Netuji sindika. Katifu abali yeri wansi. Tuwa sindika anga usindisi. Baliba bakwata. Baliba kuwata. Ate olo za driver yali akwata. Ono aliwo muono mpia yali akwata. Nga geza hako kusika. Na hii katifu abali yeno wansi. Faba yino kuteka maamanyi. Tuteke maamanyi chifurume. Ila bichafurume. Juki na mbe mama lo kusime entaneyo. Waliwe takeri ali yao. Nga bali baziza wanupembe. Nenge takeri nga dene. Nga lini nge chiswa. Katifu utu wako na tuchi sindika. Nchimira wakula. Ate mkuzindika. Ate nchidamu nchekuli ingula. Nchikirida. Walinga kuchiswa. Nchivanga chikirida mbwe chito mlezi. Nitumu gama chikwa. Ate mlezi ya duka budusa gama. Sinja biso mbola bini. Nitumugamba karate wa woma nyiti ntoja bisobola tuwabade wali eri kubale wangi. Nga wali wabantu banja wasobolo kola zenyina wali ba mulongo wabira wali. Wali kubala. Eje mirimu yei. Na wawa bati gadida mulimu guo kula hao. Baji manyi. Bantia. Bantia. Ayayayay. Walo juzi ya geza hako na ayombe na kona gana ego goyo mbeso mumanyi. Kati. Netuchijayo. Kati mkijayo no mleza te yaduka budusi. Dweva chena kwa ni mga anayi mba mwaze kola.
temoja tulekerera wano atenga mukimanye ntino maze kiro era mugenda kusasulwa kati lwaki temukola omulimu ne guggwa ne bakwata bakwata naffe ne tuvaayo twamala kuvaayo ne tuzaayo ketaka tono tono kitwakola ne zino engoye ezaaliwo okwawo zibaali babikiriddeko waggulu ku keesi ne tuzizaayo munda ne tumuyisa mu lusuku ne mu lusuku ne twali tumuyisizaawo waaliwo ekiwuggulu nga kikaaba ekiwuggulu omanye ebiwuggulu ebikaaba nnyo ku ssaawa nga mwenda ate ekiwuggulu we kikaaba kiba kirina kye kitegeeza oba waliwo kyegenderezaako sikyegendereza naye kiwulirako nga bakyogera kati ekiwuggulu ekyo okukaaba kiba kirina kiranga olufu oba kiranga olumbe bwe kikaaba ku kitundu mpaka waliwo omuntu alina okufa kati kyo kyali kikaaba kyali kiranga ono gwe tugenda okujjayo ne tuyita mu lusuku ne tuyita olwo naye omusajja yali azitowa ne tumutuusa mu lusuku ne tuwumulamu waajukira muntu okuvaawo mu lusuku gye baali baamuziika nagugamba ennyumba oli muzeeyi ndowooza nze muli nze simanyi oba famire oba baakola batya muzeeyi oli okubeerawo wala okuva ku Kijja okutuuka ku maini wala naye ng'omuvudumusitula tuli bantu basatu dreva yaaganye okwata omulala alina okwata enu mabega omulala akwate mumaaso omulala abeerewanoate ttooki yaki muzeeyi bw'atulaba dreva ye yaddayo n'addayo n'abeera ne mukadde mumotoka ne tumutuusa mu lusukunanyini mulimu omukyala ye tiyajjakuolu ye teyajja ajjukira yali akava bweru ngaendamu ndowooza yali akooyeemu nga tayagala ye yatutumakola misoni ze zaggwa ne tugenda ne tumujjayo ne tumutuusa mu lusuku ne tuwumuzaamu twamala omuwumuzaamu ne tumwongerayo ne tumwongera kati ate wano okudda ku maini woti nga waliwo ate akagundibwe kati nga tulina okakanawo ne tusooka tuwumumuzaamu twagenda okulanga emmotoka ejja bannange ng'ekuba ettaala emmotoka ng'ekuba ettaala erikukoona ejjako ffe gye twakola omufu ne tusooka ne tumuzaayo ne tudda kava ne tulya kava kyokka tulya kava n'omufu ali awo kati muli mutima nagamba singa ayimirirawo emmotoka nagaanaye bano mmotoka efiira jjukira mmotoka bw'efiira mu kkubo abantu babawo abayamba owaayo buzibu ki kati nagamba banaye nageza nayimirira wano naye ate ng'omufu ali awo kumpi ekkubo liri awo bannange wandirabye embaga ne tukuba kava basezi babba bantu babbira mu mmotoka kati amawulire agandibaddeawo singa ogamanyi gandibadde mayitirivu muzeeyi yandivuddeyo n'alyoka kati raba bwe bwakyenkeera ate nga tumaze omujjayo bwe twamujeoloza twamutwalira ddala eri tetwamutwalayo twasulawo bwayise ku mafuta n'omuntu wamuke anti twali tukooye tunyweddemu tukoze emirimu tukooye gye tumutwala eri tetusobola kugenda twasulawo mafuta twagamba sikali twagasula wan tugende yaluwa naye tukooye tuva wala tuva saidi zeebusia naye twagakusulako ku mafuta wano naye nga tamanyi gwagenda osuza baki bagenda osuza netusulaawo wakyenkeera netugenda netulumba netugenda eri nakati wano mission mwasaza bulungi nnyo nemuteeka mu mmotoka andi kaakati wano mmotoka bwe yajja ne tusooka ne tukweka ne tulya kava mmotoka neyitawo kati mmotoka okuyitawo ate bbuutu yange nga teyeggula okuteekayo amangu butu teyegula tulina okuyisa eno ku luggi luno n'okusooka okukyusa entebe okeesi tegugize kuvunda kumenyekamuakeesi yali tenaba kuvunda naye nga just gamba nti yali nga bwomanyi nti yali etandisa okukaddiwa naye nga si nnyo kati ono tulina omutuusa eri tumukweke tumubike ekitundu baali ate tuddemu tukomewo wano ku katimba emulago tugule keesi eri keesi yali teriiyo nga tulina okudda wano era wakyenkeera ne tumutwala bwe twamutuuse ne tumubika tundubaali ne tukoma wano kunona keesi endala eri gye tugenda teriiyo maka teriiyo nyumba wano emulago oba ogenda ogula keesi tebakubuuza bikibiki tebali layisensi yonaate bakubuuza ki ofiiriddwa njagala keesi nebyo tibiriiwo kati ate bwe twamutuuse eri bwe twamala omubika tulina okudda okunona keesi naye abamu ne tubagamba abamu musigale ffe tugende ne mukadde tukole ki tugule keesi kobali nebagaa nigwe mugenda olekera omulamu tulina okgenda ffena kati netwebuuza muli singa tumubikaawo ate omuntu omulala najja n'abikula nasanga ekintu eki naaba kitya nze nembagaa muba mugenda kale dreva vuga mukadde mugende munoonye ki munoonye keesi kati ate ffe wano netwefuula ng'abantu abagenda okuzimba tutandisa okulima musingi twasooka netusima omuzingiaziikabiki kati bwe twatuuka eri
Nitugama ndi ntumuvike mukade ne bakomawo ne driver ne bajja ni banona kesi endala ne bakomawo. Kati feri ne driver. Budde bwa kiro bwa misana. Ah, wali bwa misana ku macha sawa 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 zalinga 5. Ah ah. Twefulanga abali mu musingi ndi ntugenda zimba obagenda zimba u. Neno musingi twetoloza enyumba twali makumbi musingi gwa gundi bisenge bisatu. Nenga ti bamanyi misoni je tuliko. Kati vetu efudde nga abagenda okola chikuzimba ni baleta ne buloka ni baziiwa no musenyu. Ibagwiwao. Nenga musenyu kugenda zimba chi. Endana. Kati adefi engeri je tukola tukola misana na kido. Fe kido akola twazimbanga. Enunga wetu kola chinga wetu mulisanga wetu nywa kuwala ji ne wajja ne wajja ho musajja ako kitu. Nenga kesi te banajira ba tuzibise. Kati omusajja bwe yajja nagamba ngamuko efene tugafe te tuina budde fe tukola misana na kido license singa watu sangawa ni watu buuza sima council biki biki olo tuli mukuzimba twazimba no musinje ku olo lunaku nenga tuzimba musinje tuina che tubala ndi waliwe ntana eriwo kati eno wali abazimbo musinje eri wali abala abazimbe ntana bwagenda kuchaku majangu mufunga tumutaddeyo ate kati guno musinje gwe twali tusimye guno gwe tuli mukuzimba eri kese enkadde je twazaawo mweyo ki omusinje etugizika wano mufuye ne tumuteka wali twashite mwayo chanjo ki aa tikisoboka tikirizwa kati wazika kesi ate mu nyumba jibagene zimba ate yali nyumba fe twali tubaze twali tubaze kimu ndo omuntu bwajja na tusanga amanya nti tukola ki tuzimba nyumba ke twali tubaze fe twamale byaffe ne tuvawo ne tugenda naye ndana ete twajikula twazika twamala okuziika ne tusezerezaako bulungi nnyo ne tuterezaawo ne tuvaayo. Kati endaana erikolebwa oluvannyuma ejja okukolebwa nga bamaze abatuuze bajja okitegeera ng'asoose okuyita kati saawa zino ali mu kufuna gundi ali mu kufuna ebbaluwa ali mu kufuna ebbaluwa kubanga ye yagenda neyenyonnyolako n'agamba ebizibu byaliwo webiti ne bamukkiriza kati ali mu kufuna ebbaluwa era ebbaluwa ebwo amala gifuna bw'ati n'ekyamaani yennyini y'okukitunda akimanyi. Ye chamani ye nga yakimanyi kuba chamani yasoka namuwaleta kwe kweyongerayo bado so agenda kugenze kufuna ebbaluwa ya koti oba koti oda nga tozosofu okuyita wa chamani yakimunyonyola chamani nakitegeera namanya obuzibu obwaliwo kati era byaliko saawa zino kati era we biriwanga biwedde ng'embabula ziri zonna nga tozifunye awo tujja kuddayo tukole ekijja bwe kityo we kyali kati omukyala yamala yatuuka kaseera n'addayo yakadendoza wayiseewo si nakunga nnyaawo nakunga nnya adamu nankubyako nangamba buli kimu kigenda mu maaso era yangambye oba faino oba faino yangambye oba ddi alina faino gye yansindikidde wanene yangambye ntino bamugambye ku mande ebagenda omuwa faino biki oba faino bijawo zabisomye na bulungi banamubuuziza kati tukoze tutya nangamba ntino bagenda muwa oba faino bikyawo kasoke mbirabe wanene oba era buli kimu kitambulira ku mateeka. Nijo la muona yogera ko naye. German un. Ola. German asking them to come back on Monday. Give them the final answer. So kati wechi to wechi li. Era wetu chimalirize ekyo nga tudayanga tukole kijja kye kuba yampa sente ze. Naye nga gwo mulimu gwe yali ayagala omunene nnyo twagugusa. Olutabalo ne ruga we ruti. Ate kati. Abantu bade bambuza nga bina kuno yaga nti owo omusajja tebanga yafira yo mugundu. Ate nga mfachi. Mbovo muzeyi yakubwa omugo mugongo. Olaba nze nakakola mbafu bajja bakansula ku accident ne kati motoka ekyali mu garaji jozi sagamba bwe nago. Ovuga kati eri endala emira. Akati ate kati najivuddeko eri eyo kati egudde nnyo ebigo towulidanga ndamuza njagala gula endala njagala TX. Nakagwa ebigo bingi naye omulambo tegusobola kunzita. Ekyo nakigaana. Abantu babaloga bakola ki ne bakola batya ne babatta biki biki naye nze omulambo tegusobola kunzita kubanga mba ngenze ogukolera mu mateeka gaagwo mba sigenze ntino gamba ntino ngenze okola ekintu oba tukuyita okwegaddanga oba okola ki simanyi naye nze baba bantumye ndi mutume nga bokera ku makya noga ntino Katonda yatumye malayika ze mu nsi kati nange Katonda yantumanga malayika okulwanirira abafu abo babeere mu ddembe ddungi. Bwokera ku makya n'owulira oli nti no pasita ntino waayi Katonda antumye biki biki nange kati Katonda yantuma mu kitwale kino Katonda yantuma kubanga ebintu byenkola tewali wabikola wa mpozi ayinza okubanga gyali naye nze simulabangako era abantu bamanyiize Kalipiro gwe olina omulala gwe wali owuliddeko
Nerawe banku bina nebanga nti omusajja amuwe mirambo oli byakola bitegeereke. Tewali mufu asobola okundema ku nsi ya Mukama kuno. Ekyo kintu nakakiba gambe emirundi mingi. Ate ze siti abafu. Ate jeunyiza mu abalamu ate mutiyanze. Okima abantu bantya. Nyo. Era abantu abala nabana. Obeera otya naye bwe banga. Kati gwe wotuukira okuntya ng'olowooza gwe tojja kufa. Nze sikutya. Handi kati waduka kaseera n'okimanyiira. Kati nange kye kimu emirimu gyange gye nkola natuuka kaseera n'ekimanyiira. Sirina kintu kisobola okunnemesa. Kati leero lwaki totaddeyo kakagoye ku mutwe? Akagoye tuli mu kisiibo, saagala kutaataganya. Kati saawa zino balantino abasiraamu bali mu kisiibo ate kati wenkeesiba era nja kusanga omusiraamu ambuuze salaamu aleikum ndemu muddamu. Okitege? Ate kati bwe nnaamuddamu ebitaliimu ebitaliimu ojjukira abasiraamu balina amateeka gaabwe. Era bw'okiddamu bubi bajja ngamba. Kigeza tekalina nnyo kyamanyi kye kakukolako. Just kali awo teekako kati. Akagoye kalina meaning. Era bayiza abamu badde ngenda kyogerako ekyakagoye. Era abantu bajja kubuuzanya akagoye. Akagoye kituufu kiri nsobola akateekako ndi mu kisiibo tuli mu kisiibo ky'abasiraamu. Nze siri musiraamu. Naate mbasagala bayisaamu amaaso. Ate n'ekirala bwe mba nga ndi munyiivu bwensanga ndi munyiivu sibeera nako. Yera oli munyiivu? Ndi munyiivu. Ndi munyiivu nnyo nnyo. Naye lwakuba nti no ndi wano njogera naye ndi munyiivu. Kuva ku makya kuva we nalidde gyosi nawakulya lwa bunyiivu bwe ndiko. Mutuwa emirimu naye ate mutuyisa bubi. Ekintu ekyo bulijjo nkibagamba. Mwebale nnyo bambi kumpa emirimu naye ate muba mutuwa emirimu. Twetaaga mubeere abantu ba mazima gye tuli kuba naffe tuba tukola amazima. Nze neebaza nnyo ono omusajja gwe wampaani Joramu. Joramu musajja mulungi nnyo. Kale singa tubeera n'abantu bwe batyo. Abantu bwe batyo babeeramu. Muvubuka nolowooza musajja. Muvubuka naye ate muntu mulungi nnyo. Taliiko ku oba ku puresa, taliiko ku ki, okiraba. Yagamba bwe kati namukubidde essimu kwosa jjo ne mugamba ngenda Saturday nkya, ngenda mityana. Ngenda kola eyo waliyo SB5 na byansindise ogenda okola eyo. Kati ngenda gene nkya. Ye wajajjaawe. Ye jajjaawe jabeera. Eyo waliyo eyo madamu waffe. Madamu we kale. Madamu we aina gundi ze bijja bye biri eyo. Bye ngenda okola enkya. So kati we nange nze okola era nja kuyita ewa Joramu. Ngende mukolereko era namukubira nangamba agwe oba ogenda ngongamba bantu balungi nnyo n'omukyala yampadde jjo muli muntu mulungi nnyo ampadde enkoko ndida ampadde ennyama ndide naye kati gwe okera ku makya nomba miliyoni zo ttaano oba olowooza ndi n'oba ompadde nnyo oba tompadde nnyo abantu banzindikira sente kuva bweru omuntu nakusindikira miliyoni mwenda takumanyi takola ki naye gwe okomyewo wano ompadde sente zo ate otandika okunnangira ekintu ekyo kyanyiiziza nnyo naye saagala genda wala nnyo. Bwe mbanga nakusobeza oba nawe wansobeza nsaba okusonyiwa nange nsaba onsonyiweku byonna byonna bwe mbanga nayogeddemu obubi naye ekituufu kiri nti mwetereezeemu ebintu bye tukola tubikozesa amaanyi gaffe ate ebintu bye tukola tukolera ku mazima nze gw'olaba wano abantu bampita ne international kuba nze ndi muntu ali international sikeeri sinsobola keera ku makya ne nkwata omutwalo gw'omuntu ne ngubba. Sinsobola keera ku makya n'oba ompa bukadde 50 sinsobola zibba kubanga ezo sente ogenda zimba zigenda kuggwako ffe tukyayagala sente mpaka kutuuka okuva kwaffe kiraba abantu singa badde tebaagala sente tebandifulumye mawanga g'ebweru bandibadde batuula maka gaabwe naye naffe kennyini embeera tugyagala naye kati ate mutuyisa bubi. Mutuyisa bubi nze kakalaamu nze nkubuulya amazima ekituufu kiri nti lumu nze nja tabukira omuntu. Nti munnange ba kiraya nti. Buba munyiivu. Kiraya nti fine beera kiraya nti. Sente zo zimpadde. Ekintu kye nakugamba bwe mba nakkiriziganya naawe nti nakugamba nti omulimu gwo gugenda kugwa ku Lwokutaano. Bwe ndeeta abakozi ne mbateeka ku mulimu gwo. Sigamba nti n'omulimu gwo ngenda gwekolera nzekka. Nnina abakozi. Nnina kampani nnamba. Owulira. Bwe ndeeta abakozi ne mmalawo ennaku bbiri nga nsuze ku mulimu gwo. Olunaku olwokusatu mbeera n'abantu bangi ababa banjagala owulira nze simala wiiki emu nga siina mirimu gye nkola tekibangawo ate emirimu gye nkola gyonna gye n'abantu abajimpa bali bweru bali bweru kati sisobola kumala wiiki abasinga bonna bali bweru sisobola kumala wiiki nga sikoze omulimu kati nze bw'oŋŋamba ndinu nzije mbeere ku mulimu gwo ate nga nnyina emirimu emirala bali be nasuubiza jjukiramu gwe wagenda okujja ewange nga nnyina abalaba be nasuubiza nti olunaku weeruti ŋŋenda kubeerewuwo nze kati ennaku zinafuuka ng'omuyimbi
Nafuka ngo muimbo mbukinga. Nima yanti, nakuza mwezi wezi tinadia sente za gundi. Nena mukolera. Onkubiranga buchali. Ningambe, kati. Kati sola kuata programu zoli. Nzigate kuzizo ntini na kugamba kuruoku tani. Hate noli mugame ntini kusatadi. Kati ndeka muko excess yena kubidi. Ntikuruoku tano. Ntingenda kumara omulimu bwe gubanga tiguwedde kitegeza tena ku Saturday gujja kugwa kwa ajuke ramuka tena ku ntuina ngo buzibwe nkuba nkuba etonya atebe ni byetu kolabi byeta aga nkuba okiraba kati ne anaye munyiza bakama bange munyiza ne si kyogedde mubi nengeza ko kubagamba ebintu ebinyiza nze nganze omuntu mpasendezo malirizo omulimu go mu bulungi tuveonga twaukanye bulungi era enkyo mpitire mirimu emiralo mbe mirimu emiralo Nika tindie nubona abona, ndie nukolachi, sendo zimpa de, hata ulimukumbo nyabunya, haba muka tatemi ninakuzi nukatimucha ya gala nakumpa sende, ulida, omala kole do mtu, taya gala kusasula, juki na mze mbele ya muka kamu, njakuwa, kwa nze mba manyi, ndi ya a, nze mirimu jenu njikole, haba mnye nukolachi, teri yo business jivata wola. Kati nze neno ni hini ringa business, nanke njini jengula matiri yo, bampa, nti kansokenge nema lizo mulimu sasule, yes. Bwajiro wechibira nze bwongama ndi balance wa akangene njakola chi njazikuwa mbasa aka kudda muko kubire simu sinda muko kubire simu gweke nyine wakera ku majano we yamandi no genda kunsasula kati nze sijja gambo waye munaye nafunya obuzivu bamanja re ndo bamanja loni ndi waye kasende ka ende sibikola nze mbulamu bwange sibikola mpo mulimu go omba de deposit no ngama ndine nakuzo mwezi wezi ti njagena kolere Ate kuholo nakusende wazi wati ziri ya kujankole mulimu go naeka sende kange kampi. Tuwa ukane mburu unji. Naeka ti nakuzinu kati nafuna muko obuzi uwe nafuna mubu libu ebuti. Abanda abamu bagena niwa kuwa sende. Asoko kujana kuwa deposit wa milioni mune chitundu. Na kugama balansi ya muku wa kuholo. Njagala mumanye chine chigambo chengenu bagamba. Ebijja bye nali nkoleranga milioni bbiri n'ekitundu tebikyaliyo. Mu Krismasi. Mabega wonna. Kye muyina okumanya nti mu Uganda kati n'okunaaba tunaaba lunaku lumu mu mwezi. Sabbuuni yalinnya. Kati ky'oba olina okumanya nti sabbuuni bwaba yalinnya n'ebintu ebisigadde byonna ebikola ku Kijja byakola ki? Byalinnya. Kati ojja kuba ng'oyize ewange n'oŋŋamba nti nno ate. Ndi ade ruli wangamba ya biri kitundu nako mbi kugamba mwezi ki sawa zino wakafuna sente embere eri mu Uganda ojimanyi si mu Uganda okensi yonna buli kimu kirinye naye wakomo kulamuza mwako guwedde mu January kati lero lofunya kadde okomyewo nti tukole ekintu kyo ato sanze seminti ensawo eri ku mitwale na goloza mange na sigala nga nkola kwezo seminti alinyidde ddala ate nga nkozesa seminti talazo yalinya ensawo ya talazo ya seminti white cement eri ku mitwale 12 mukasamu ensawo eji egenda ku Kijja kati ebyo nabyo no ino bibala bala munti bitwala muzaruli sibye biruwo kati buli kimu kyachuka mu jangu ngo mayenti no buli kimu kyachuka tojja gama ntino uli wansi ndike ifana nina londa mu kino Ruliwe na kusindikira ebintu byali tebena bakulinya kati ebintu byalinya kale enchawe ogenda West before weekend ina mulimu gwa SB4 oyina ne nogwa jola awo tewali nsasage pozi jola muengeje atamanyi wawe je bali wanze kutulirayo nyina ye nsasage endala bayita yo batya bove buwama odda wampozi bove buwama odda na odda bizinya bove bizinya odda na kusanga Waliwa o katogo katogo baita batya ngatona tuka kulwera waliwa katogo kaso lwera to boli ku Masaka ove muama odambizinya ovembizinya odda chibukuta no de nabusake odda kuikweta kayabwe nodda kayabwe ngenda genda ye kulwo kubidi tukutege butezi kayabwe kirie kayabwe ngenda kujja nakyo bwe kiti ogenda kukijja nakyo otya nzijja nakyo okituusizeewa ngenda kireeta okikwate ku simu kyabaganda ngenda kwata ekintu kyange nkireete otuule awo ntuule wano sigambye mufu kintu kye ngendako
ngenda kujjayo kintu kibaita ejjembe mu ntaana toleta togaana togaana kwata ku simu uliriza uliriza sigenda gama ndi nkwata ku simu zenga leto mufao echi neto leta ejjembe nkugambye ngenda kujjayo eddagala mu ntaana ndirete wano tokwata ku lwokuna Zijja kuba nkateekira y'abantu. Lwaki mba nga kwata katambi? Ng'ate kiri sigama ndino kiri awo ndino kyewunyiza ensi ntino lwaki atambula nekino ekintu. Ngenda kwata nkireete wano. Nze sijja kubeerawo kwata akatambi nze nyina kalaga abantu. Buli kye tugezaako okulaga abantu lwaki lulina kugamba okutwala mu lusozi n'ogaana. Owulira. Kati nze nkubuulira kino. Oba ogaanye oba ogaana oba tokkiriza nze nja kujja nakyo mu bbanga nkijje ng'otudde wano. Nedda sefu. Hato ugeenda kuduka. Ngeenda kujenda, ngeenda kujenda gala. Bwa, kayabwe? Kayabwe. Ere dagala eryo, bakanga mbemirundi. Bampa, sende zawe na zile chitufu, tibana wakunde. Siba banja, beba manja. Siba banja ya denechuku. Beba manja. Na ye ngeenda dide, tabwe enti. Kalaamu ndi kutu usinza. Na hiyo wiki tulibize, wezo utatufuna. Wona omuli nfunida nenja kitereka. Njia kunonya. Nenja kitereka mpaka. Kubanga nyini kyo niba kitereka. Yeah. Ali bweru. Sajja bamuta, bamuta mulumi, ne bamusiba omuzimu, ne bakola biki, byonna ne babikolerawo, nagenda yo juzi. Nyego ni yanga ba mentala zizili zili kedaga. Ani. Yo jola. Jola mudi sende te yazimpa. Ezedaga. Te yazimpa. Next again so ohi kulira dale dalaga ku malalo no lijja mba manya wa weri bintu bye numba biba byanja ulo oboge jukira mundi bobogenzo okole ntana abantu balogerawo nnyo ku ntana kati baloga batya kati kankunyonyole kino entana etali nzimbe balogerako bolabo omuntu ayinza okuva wano nagenda nakola emirimu gye naye buli kimu nekigaana Oluusi oli baba bamuse busi ne basiba omuzimu gwe. Omuzimu gwe bwe guba gujja nga gwagala kwogera gubeera nga gusirifu nga tegunyega naye nga gujja nga munyiivu. Eyo entaana ebaako ddagala. Omuzimu gw'omufu bw'aba akuloosaloosa nti waloose nga ngwayo manya nti okuliko ki? Kuliko ddagala. Entaana nzimbe tebalogerako. Nobwo ogende wa papa nobwo ogenda wa tosobola kulogera ku ntaana nzimbe wajukira eri enzimbe tosobola situla omuzimu gw'omufu ng'entaana nzimbe afulume manyi lwaki abakazi bali oliddeko abakazi nga bagamba nti oli omukazi nti amaze ebbanga ddene oba myaka emeka nga tavaamu mu nsonga bali okiwuliddeko obiwulira Aha, wali ulideko ulio mchala ntino, amaze banga ne banga ya divi ya kuluja. Katisiga amati nivagea, ni wakua tolu guwele, ni wagea ni wamurogele, ni wamurogele kuntana. Wawuli chimucho na chivachifunde. Enyinawe nagenda juuzo mchala, yanku vile simu. Nanga munange, nina muja wange, aine chitambu. Yanku vila, wali wanu dokita wa amanyi, mulagao. Nanga amunja wanga ine kitambu. Na ye yanzijako ba wange nani bisa ba wange abana wange bonna bonna n'abalogaloga kyokka ba wange nali mwagala biki etakalyo nali tute omukyala azukuka kiro bakamukwata emirundi esatu nga yetula mayumba g'abantu biki biki ndate ba wange n'amaana akola ki n'amutta. Yakata abaana nga basatu n'atane bbaawe. Ne mugamba ye kyajja kitya? Kati ene ensonga nkulu nnyo. Ne mugamba kyajja kitya akubidde nze. Ne mugamba kati obadde oyagala tukole tutya namubuuza kyajja kitya ate obadde oyagala tukole tutya. Ko ena ngamba mbadde nsaba kunyambako okundagirira omusawo. Ne mugamba waayo nze musawo gw'ongamba kulagira nze simumanyi. Ate nange nnyini siri musawo gw'obadde oyagala otya. Ko ena ngamba munaye nze natambula batuka n'okuntwala simayo ku boda e Tanzania. Niyo omukazi munaye afukidde omukazi. Omukazi anemezeza omulimu gwe nali nkola gw'amaanyi gwonna gwonna gwafa. Emugaba kati obadde yagala tukole tutya ko enaagamba ndagirira omusawo kubanga kyemanyi ku bbanga lyendudde nga nkulaba. Kinza okuba olina omusawo gw'okola ki?
gokolagana naye gokolagana naye ne mugambe kitofu kirinde sirina musawo na ye bao ya muta ya mutirachi nti munayo mukazi yajja na abana yabazalire bweru najja nabo ayagala twale itaka bato boyangamba ngamba kakati ngoze ndia ne mugaka kakati kanzo gengubire muzeyi wange mubulire biki byobadde okola ki ngamba mpulire kiki kyagenda okungamba kuba nve natambula abantu beyane mpoze ekika abo mulina omusawo abo mulina nkubira muzeyi wange owuwa mwenyine ambulire kuba muzeyi wange yaine mpeo za family kidaba mpeo za family zina cheze kulaga nze nali nyina gwengendo kuzimbire matuga moroga nefira mukubo nenga senda ngamba ziri wali eleka wembe nagendo tukao oli nagano kwade simu nengomao irawe nakomao nankubire simu mwala liwe nangambe ekyabaddewo mpeo ze za kuganyo gendo kola za ngambi soke nzimba zimbire nyumba bifonga senda bakuzimbe nyumba ya nyumba ya kidaba kati we nakubira muzeyi ni mugamba ni munyonyole ibintu nangambe kidufu kiri ndi sawa zino mbadde siriwo ewaka ate mbadde ngenze ke no simanya mu meeting oba ina meeting zaweze ku kyalo katoja kukubira nga mvudde iyo ngamba kale kati nange je nakola ne nkwata ODA yo ngabo inayogea ne muzeyi ne nge forwarding irani omuchala omuchala we namawa jimu forwarding ira nangamba kale kati nangamba Wedoza akumpe namba ya muzeyi ni mugambo oli muzeyi wange katugogenda mukubire simu genda kudani kotya biri bintu bya family nza ino munyonyola mu kongo bangere kidofu kiri ne bintu byo kujja amadagala kugundi ku malalo muzeyi wange era yambulira ne tomala kagenda kuchinu ze bimu olumu mbigana bamba manya tingenda funa mu obuzibu kati nze we namalo musindigana nga ndi mpako namba ya muzeyi ne mugaba biri bintu bya family toja bisobola muzeyi alinaki ya ine mpeo za feze chikaya ino kutubu ulida kati nze kani ndeka kolechi ambu ulide kati watu kaya chilo ni mbira vila ya waita ina konga mbili kukunda muna anku vila nengambe ee kamu kubile mzei mbuze kilaba kata ade ya ya gara tumujeke chitamu nze ugwe waleo lawe komunda jako munde chitamu na tenze nyera mbili chumu nchitegele de kugwe simani kati chitamu mayenge rijiwa chigoba chitamu nogo gea nosa vilo mungu kichivako kitambo kitandika wansi nabana boza debe nyini baba ne bitambo kati ebyo nabyo bibange mpeo zaabyo ziba mpeo kati ate ogamba ziugula bwoti obo ugudde mpeo ze kikatya abwe bali abe bitambo kitegeere kati mpeo ezo bozi ugula obo lese buzibu kati bayino kusigala ne kitambo kyawe mpaka ate bitambo bino byawukana waliyo kulya abantu waliyo kuduko gendo tani ko kusirini miro za abantu kuduka buduzo kitegeere kati nazo ziba mpewo sigama ndine kidambo kiri awo ndine kintu do ate do sobola kijja ku era bo kijja ku ono kijja kudda ku oli kigena kigoberera family wechito wechibira ko muzeyi na gama ndiyo kyo tikijja soboka kyo bokolo mukazi mweso nyuwe okole birala kidaba ekitambo tibakigoba ekitambo tibakigoba munyimiriza akoko nompa ko ne audio ye nojimpeleza ko ko mulagawo ye byo biruddewo aha kadade yadda mujuzi nankubida bya musobera ne kati tali bulungi nate ye tebiri kuye ya yagala oli mukazi bimuveko avire family ye mukazi asobola okuddayo mu makage waye yavayo kati apangisa so bwe kityo bwe kyali kale katukulinde kuluwo kubiri oba lwokusatu toli bizi mbera bize mu tujja kwatu kwatagara tufayo kiri kiri kintu nakiraba nagenda yo nene mererwa nimvayo nagenda yo ujuza unaliyo nimvayo sasobola kitovu kyindi saso na yero kulunu nzira yo party 2 ze kintu we kyindi mbera nzira yo mpaka nga nchimaliriza oloza nzenso kire kanze najja kukola send kwata katambi nyenya kabalaga abantu njagala nkwatere daga ndirete noli yenyini yampo ogwo mulimu ali bweru ali werezi akatambi akatambi kakwate njaka sharingira ka abantu nange njaka muwa ojukira ojuke dagali na kulagali eri mu msalaba weri wetwali eri kwalira ba nakugawa ngaba ugamintu awe wali
Malala gagali komsa, alaba gagali kedagali. Chuwanga. Njagala nkula gedagali etufu linajia. Sindi vya vigambo, ntinu vigambo. Ya nkula getufu. Ulidabe, yuwa. Mwaika tuguo inzo ganti nunyumia bunyumia, nyumia bunyumia, ne inga siku nyumia. Siku nyumia, haa, wawani. Maye vinde vimoka detutambude tunonyereza ebintu naye mwinzo kuloza ndi bintu byetunyumya ziba story just omuntu abayagala kufuka celeb nedda nyabo nedda sebo siwe kiri nze byange mbikola mu reality ate nimbalaga abantu kiki kyenkoze ola nkugambe nze njja kuleetera ekintu okirabe wano okiraga abantu Ade mukatambi lwaki mukatambi kuba bulijjo nkuyita tugende wano naye tokkiriza kati nze njakireeta okibalage si kwata katambi lwaki mba nkwata katambi ate nga nawe kenyini gyoyina yenyini katambi kamera gyoyina si katambi kyokke nkulage wano baliriwa kubanga naye nga nyingi Kulinda nengulage. Uwo ya gara. Kadateche ngendo kujaechi genda singa wanu uwanze na chida wa chisinga kwa. Nenga sawa yona. Ngenda kubalage chitufu. Echisinga kwa wanu waji. Njo saachi walaga. Saachi walaga. Na chikusindi kia naini nchikomi yao. Sachire dangachi. Ah. Oli rabi. Oli rabi. Basamu n'empiso ni bayisamu n'omusalaba okutuga omuntu mudogo mu runaka iso neno kumutogula. Oli rabi. Tozo oli rabi. Toli tia tilina kirigenda okukola lili. Kati sema n'okwata nako. Nani? Yigu. Haseka dinalijayo. Nandiririse. Hati nandirijisiza yoji. Zembi kwa rani nzia nimbi ocha. Nina nebira lambina ni mmotoka. Mbijayo ni mbi kunganya buluji nini nda olike kirea ndi ambuli kati. Bulichimu chiterede. Wati chinatere. Uchiha chiterede. Nambi kwa tambisura. Newa wanga marende vina terida. Mulekanga bwali n'enzira y'enoonya kiki ekiddako. Kati osooka n'ogendayo n'olaba bagambye okukolera oba just ba. Nsooka kirota. Natuna natuuka ku Nsintano. Nsooka kirota. Kimala gakola kintu nga siroose. Kati n'ekyewunyiza nze nkubulya kintu nze omulimu bwe mbama. Nze nsobola okugamba ndi nno ku lwokusatu ŋŋenda kukola naye ng'omulimu nga tegunnaba kujja. Nemba nkimanye nti gugenda kujja. Mba nkirota nange nyina empewo zange zintambulirako. Kale mukama wange katukusabire wiiki ejja tuddemu tukusisinkane. Wiiki ejja. Enamba abantu gye bawe baleme kubeera nga tebakya bafuninga gye bakufuna. Enamba gye mbawa, mbawe enamba yakola ebijja, kusiba tayirozi, kola dalazo mayumba, paintingi n'okusiba pavers. Saagala muntu yenna aveya ngame ntunu mpaku musawu ya kukolako simulina nange siri musawu saagala muntu akola ki angama ntinu bandoga ntinjagala kino siri musawu era musawu simulina mpewo zange zezinkozese mirimu gyange gyenkola mpewo zekika simulina jangu ng'omanyi ntino ogenda kumba bizinensi yakola ebyo byenkugambye Tonsaba ndi ne nama ndi niyo musawo simulina era fete tuli basawo era siri musezi era bulijjo kintu kino nkibagamba kwa mujja kutandika wa mugaende omusajja watu bwe yajja kumbe bulijjo musawo siri musawo siri musawo jasi nkozi sawo vunanzibwa wange okutuukiriza kintu ki ekindeetera sente ndi okola ebintu bino kujjayo bino kola bino ne siri musawo sijanja basikola ki atenze bukyabanzaala nalwala mulundi ogu Nalwala nga nyina emyaka mukaaga. Sindangamu kulwala era simira mpeke sigenanga kwa musanvu sibimanyi. Enamba yange esimu eri 07 00
asatu musatu nkaga mutano chenda mutano zero musambu zero zero asatu musatu nkaga mutano chenda mutano enambe iyo badensaba asa abantu jibate erao bajirabe kubanga waliwo nakafuna ko complaints za abantu balinga babiri baba satu banga bana etuso soka kulaba video ningi malai ne namba sijifuna era mpaka bwembalire video na era ero runu najifiride ko bayo jimalai era video najifiride ko mpaka wonakoze eki najibatirayo tibajja kumalai ro bulangu tibajja bulaba anti kati jimalai video namba eri kunambe was video namba was enambe yo eri ku WhatsApp Namba eri ku WhatsApp mfuna kuyimo kwedi siko za Facebook siri ku Facebook Nze nkozesa WhatsApp ne imo onkubirako eyinza bwoba oyagala kunfuna onfuna ku mukutu gwa Uganda Byogere SB4 Emmanuel Waswa wonfunira naye bisigadde byonna sibiriimu era oli bw'olaba nga apostinga biki biki nze sisinze sibiteeka nze sigenda ku Facebook era noonyaako awo osobole okunfuna ompe emirimu kuba naye munaye nja kulabira famire yange Mbe mirimu eramba sabira byonna mwenda abambadde mirimu abambadde sendi mwenda mbasabira mukama gemuje onawona gemuje onawona mukama zeu era zira mukusamchala wange mukama katonda kugumye buli kimu kiterere era kansubire tujja kundamu tofune sanyu obo fune sanyu ku mutima gwo kimanye buli kimu kyona kikutambulide bubi naye nsaba mukama katonda akuberemu era kute akuteremo obwangu osobola okuterera buli kimu kiterere ate sinoonya ekintu kino bulijjo nkyogera abasootinga dda naye mulimu abajjane njabeera mukwano gwo kubeera mukwano gwo ayimunaye si kibi nange mikwano njagala naye kati bw'osuka njala mba muyisaamu amaaso sikikola kale kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpera aba 10